buli afuna ogwetwaze lyakabeera ne basabaduumizi ba poliisi 15 okuli David Barrow, Wilson Erinayo, Apollo Byekwaso, John Kose Odomel, John Tsembo, Jeno Edward Katumba Amala, Jeno Edward Kali Kaihura, Martin Okoth Ochola Wokati n'abalala. Obuyinza bw'okulonda ssaabaduumizi wa poliisi ssemateeka bw'omukulembeze w'eggwanga wabula ssemateeka talambika bulungi bisaanyizo omuntu byalina okubeera nabyo okuweebwa ekifo kino kose ebbanga lyamala mu woofiisi eno. We lutuukidde olwaleero ng'endagaano ya ssaabaduumizi wa poliisi Martin Okoth Ochola ebuzaawo omwezi gumu gwokka era ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogujja ejja kuba eweddeko nga singa endagaano ye omukulembeze w'eggwanga tagizza bujja ajja kuba akulembedde poliisi emyaka mukaaga okuva bwe yaddira Jeno Kale Kaihura mu bigere mu mwaka wa 2018. Wakati ng'ekisanja kya ssaabaduumizi wa poliisi Martin Okoth Ochola kigenda kuggwako waliwo ebitandise okuyitingana nga bwe waliwo olutalo wakati w'abamyuka be abalondebwa omukulembeze w'eggwanga okuva mu gira ya UPDF nga bagezaako okumusaba enziro beddiza ekifo kye. Kati nga waliwo lipoota ebadde eraga nti mu kiseera kino ekiri wano ku kitebe ekikulu abakulu abapoliisi n'abakulu okuva mu UPDF babadde banenengana nga buli omu ayagala okulaba nti ye yadda mu kifo ekyo omukulu tannaba kuvaawo. Tubalaze emitendera nga bwe giri. So abantu baffe babuloga abalina obuzannyo bwammwe mubeere bagumenkiriza mulinde omukulembeze w'eggwanga nganya omwezi ogwokusatu ajja kuvaayo alage ekiriwo. Fred Enanga agamba nti gufuuse muze mu bitongole bya gavumenti abakulembeza okweza omutimbagano okulwanira ebifo kyokka nga waliwo amakubo agayitwamu okulondebwa ku kifo kyonna mu gavumenti. Waliwo enkola eriwo nti buli kontrakiti y'omuntu omukulu buli lwesemberera okuggwa mulimu abantu ababatunulidde ekifo ekyo ne balyoka batandika okwegwanyiza ekifo n'okutambuza amawulire agasasamaza amawulire amalala agasiiga enziro basobole bo okwerungiya n'okulaba nti oba basikiriza abo bekikwatako okubawa ebifo ebyo. Tuzze tubiraba obiraba mu National Water, mu National Drug Authority n'obiraba kakati bano batandise ku poliisi. Ayongeddeko nti ekitongole Uganda Police Authority kye kirina obuvunaanyizibwa okw'omukulembeze w'eggwanga amannya kwalonda ssaabaduumizi wa poliisi so si ku mutimbagano. Balina akakuŋŋunta oba balina engeri gye beekenneenya buli muntu yenna yenna IGP oba abo bwe bateeberezwa okudda mu kifo abapya then ne bamala ne baweereza alipoota yaabwe enzijuvu eri omukulembeze w'eggwanga ate nga ye muduumizi w'ebitongole ebikuumaddembe mu ggwanga. Ebyongo bitadde ku bbali ekitongole kya poliisi kyetaaga abasirikale abawerako okusobola okwongera okuba bannayuganda obukuumi era eyisa abavubuka balina ebisaanyizo okutwala empapula zaabwe. Okusaba kuno kwatandika era nga kukyeyongerayo mpaka ng'ennaku z'omwezi 18. Ebisaanyizo twabiteerawo buli omu awo asobole okubiraba okuba nti oli munnayuganda tozzanga ku musango oyina okwetegeka okutendekebwa omwaka omulamba oyina okuba nga oli fit mu byobulamu ne mu bwongo ate ng'osobola okukolera obudde obuwanvu omuli ne mu bifo omuli okusoomoozebwa okw'amaanyi. Poosiano Mukiibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Oh,